Beera ne pepper spray buli londaba. Ogenda kwetaaga poliisi buli londaba. Ogwali guzikiddemu yo. Gamba nyumiza ekyaliwo. Yes. Eva Bambi yali mu nsiko yabeeranga ne Adamu nga babeera bwerere. Bwe babeeranga obwe omanyi fe music twimba good music ng'alimu ekintu kyoyinza okuyigamu. Babeeranga bwerere, they didn't know. Anakonda nekema Eva n'ali ekibala n'awaako n'Adamu ku kibala. Naye nga erabidde kyali kya Anakonda bwe yamala obbakema Katonda nanga yabali yabagana ekibala. Ate nga bamaze kirozaako nga bazudde kiwooma. N'abagamba omwami analyanga ku ntuuyo ze, omukyala analumwanga ng'azaalibwa, omusota guli ewalula teguliba na magulu. Kati njagala olinde video ya Anaconda. The whole story is there. Genesis chapter 1. Ate abantu tebamanyi mbu Genesis 1 ne tubyawukana. Byawukana. Zombie creation stories. But they are different. In the first one, God says, let there be. Mu first one tewali Katonda wa creating ira. Tebagamba yakwata emikono gye n'atonda. Let there be. In the second one, God created light. God, let there be. And God is creating. There is Genesis 1 and 2. Go do your homework. Listen to Anaconda. Wait for the video. Yes. Call me. I'll be with Gladiator tonight. We are going to a party. Gareth Onyango yaisiza mu desimu. Obwaka bwe bukyali ku mmeeza ne twagala kulaba oba tugendagendako ku hotels zaawo tunywemu ku bottles ngaba big boys Anaconda tugite Black Mamba tetunagiwako na champagne era kibana abantu abaleta emmotoka mu container tebazisabika. Look at this now. It's dirty. It's very dirty. But we are going to clean it with champagne tonight. Don't worry, Black Mamba. We love you. Blue baby, this is Blue Baby. This is Black Mamba. This is Pallaso. This is Gladiator. This is Sean. Ata Sean. Yes, sir. Gladiator. Endogo zosi tadde. Watu wadde Anaconda bro. Yegenda baso kwa kamera zizi. Manja wajiulidde. Trending number 8 on YouTube music is Anaconda, ladies and gentlemen. Kuina mayinja. Kati ate mayinja nalo olugero olulala. Mayinja waliwo omusajja gwe bayita Mayinja ababuuza Mayinja is inspired based on what? Mayinja is also inspired from the Bible. This is a song of wisdom. Yes, neno tatu ya Bible. Zino tatu zonna zolaba za Bible. Mayinja. Waliwo omusajja nga bamuyita Dawudi. Yali mukubi wa ndongo. Kabaka yasiima Dawudi. Bwe yamusiima, Kabaka Sawulo yalina ebyali byamulemerera nga bizito bambi gyali. Nga mu byo mwalimu amagye ge bayita oba Abafiristini. Nga yali abakulembera gwe bayita Goliath, omusajja eŋŋwaŋŋule. Buli omu gwe yali atya, atambula ng'agenda akola effujjo, akuba abantu, gy'ayisa abakazi, akwata abakazi, akola ebintu. Goliath yalina effujjo. Goliath yakola effujjo. Yakuba abantu n'abamenya emba. Goliath ng'alumba, nga mubeera muli eyo n'alumba n'ayonoona ebifo, ekiro, emisana. Goliath yali akola effujjo. Goliath yagendanga n'ewa kabaka. Nga kabaka ayisa abantu be n'abakuŋŋaanya. Goliath n'ajja ate n'afuka mu lubiri. Goliath yalina effujjo. Naye teyamanya nti waliwo gwe bayita David eyamala n'afuuka kabaka, naye nga tannafuuka kabaka ekyamufuula ow'enjawulo ki? Yajja n'envuumulo ye nga mulimu amayinja. Goliath ng'alina ebyokulwanyisa n'amagye. Kadawudi kabambi kali kato ne kavuna n'ejjinja. Kamukuba n'atalantu ka Mukama alina amaanyi. Little David play on your heart. Hallelujah. Yakuba Goliath ejjinja n'asamuka ebinnyo byonna ne biyiika eri. Bakuba Goliath ebinnyo. Bakuba Goliath ebinnyo. Sean nkunyumiza story ya Goliath. Bamukuba ejjinja mu binnyo nga gy'aduma.
n'atalanduka n'alambala ati bolo zinazirekawa okola nti Goliath batandika kumuyita bolo yenge kati yagwali naleka bolos yasitukawo kyali kizibu mugenda osoma ebbayibuli tokyasoma shoni tokyasaba bamukuba n'agya ati bolo yenge kati emboozi eyolimba kwekola ki Dawudi yakozesa ki mayinja Goliath atalantuka ki mayinja boolaba abampita ki mayinja olwamala omukuba bw'ati ejjinja mubi nnyo Dawudi najja nga atambula ati n'alondawo akayinja ke n'akwata babanga n'obutambaala obw'eddoobo n'asiimula ebirusu ku kayinja ke n'akazza mu nsawo n'agenda mu makubo ge amaanyi ga Mukama ne geeyoleka eri ensi eno nti omuntu nga Dawudi akaana akato akali akasonyi k'endongo kaba kati yamanya lwaki kajja naye nga kaali kazze okubawonya Goliath yali akola effujjo akwata abakazi takwatwako singa ebiseera bye waaliwo poliisi nayo yali temusobola naye ankopi ennyimba zo zonna oli sopoeti osoma nnyo ebitabo Bible, it's a book of wisdom. Bible njikebeera buli lunaku nfuna kyenzoolamu ngamba oh my god eyo kyekitabo bakikola sina kitabo. It's a book of wisdom. Yeah. That's what I'm trying to tell you. Anaconda is based off the creation story of creation. Mayinja is based off the story of King David, the great King David. Go research about him. These stories are in the Bible everywhere. Siwandiika nsigenda na bitabo mu studio ejobeera n'abayimbi abagenda n'ebitabo mu studio. I'm not one of them. I am not one of them. Me, I go to studio with the brain as my capital. Nina mutwe bwe nnyingira bwe nti byonna ebiddako guba mutwe. Everything is omuzungu agamba off the dome. Off the dome. Yeah man, I come off the dome, nigga. Yeah man, I'm reaching these niggas off the dome. Valentine bya bumuli kwata bumuli kwa msala bumuli kulaga mukwano naye kati ffe tuli kwa Anaconda lwakwa before Valentine tulina awadi ze tugenda okugabawo za haze tokatemamu bayinza okuba tebakuwa ssente naye kalekeemu kubanga bagenda ku awadi nga bati ate naye mwoli oli nomini John is a nomini katusaba abaana bannonze bayinza owangula bane mulonde Sean mu haze biriko ssente ayagala Sean muwagire ng'omulonda kubanga haze music awards agenda kubamu ate kati kweza awadi ne gladiator nzija naye kati twagala kuyingirawo mu Black Mamba ne mu Blue Baby. Ekinabeerawo kati twagala ebyana nga biri Baby Blue. Ekinabeerawo neto mulinde ku Valentine. Black yaganye Valentine. Valentine abakazi bonna be nali njagala abankyawa. Love. Nawe bakumenya omutima. Muli babi nnyo. Westa. Mwabakazi abalungi mwe musinga tokutulumya olumala okumutamira n'omuwa omutima n'aguzanyisa kyokka nga ate nze omukwano gwe nalina nga mukazi wange njagala yeeyagale. Darling, when you feeling like you need someone akusanyusa ebyange tujja kugabana paka mukasitikano mwenzinira nkuwe sipesi mu kisenge kwambaze nga biri ku mulembe asobyewo ngambanga nze njagala ng'ekoti ge masuka zati bwe nkwagala sooka nekuwa obukadde 10 nenkuwanika eri baliyana gye bali nempita ne Bobi we yatuuka babi zanti bwe nkwagala sooka nekuwa obukadde 10 nenkuwanika eri baliyana gye bali nempita ne Sakibu we yatuuka zali yawakana ako kati nakabukubidde ka Valentine naye Valentine zanya na Anaconda nga wegendereza. Don't play too much with the Anaconda. You might get Anaconda. Ladies, I know you love playing with the Anaconda. Please be cautious.
enter the anaconda slowly. Yeah man, love Sean. Nga akopiwe bali kwagala bayimbi banno okusingira ddala gladiator. Kujetekekedde otya? Valentine tugenda kuwa Gambia. Tugenda kubeera nga tulina emitwalo gya $8 ebyana nga 8 betuwa ku sente nga 8. Sente ozirina. Sente Ozirina Uncle P. zeegaana nzirina. Alabe. Towakana. Atozigaba. Pepper Boys, Empire Cartel. We are the Empire Cartel. Yeah man. We talk directly to the boss. Yeah man. Bino byabaki. Uncle P sente kuzikuwa. Omwimbi abayi n'okukola ki? No, ne mulwimba nabagambye. Late night hustling for cash. Because cash rules the world. That's why we never accept defeat. I would rather die on my feet. Yeah man. So if you wanna come check me out, you better take me out like a man. I never work for money, money works for me. Sente zikolera gwe. And it's all been that grace, lighting my way. Through all the noise and all the doubters, with open arms I embrace change. Cause I'm grateful. On God I'm grateful. But I still got a story to tell, with greatness written on every page. That's why I play the poker with my life. My heart in business, 10,000 when we standing on business. Gladiator, Pallaso, yeah man, Empire Cartel, Sicario 001 002 001, Moses 002, Kevo UG 003, Barack Official. You either jump in the wing or get under the ring. You either jump in the ring or get under the wing. Better ne pepper spray bulironda. Agenda kwetaga polisi bulironda. Ogwali muzikidde yo.